tuzze tunnyonnyola karakita ey'omuntu gwe bayita General Museveni abantu okusobola okumutegeera obulungi. Naye ono alina engeri nnyingi nnyo, alina characters nnyingi nnyo. Oba oli awo munnange abantu ze batasobola kubeera nga balabaawo, kubanga neekusifu nnyo, mulungi nnyo mu kukweka kkala y'entuufu, alinga nawolovu. Era General Museveni tumugeraageranya ku mmese eruma bwefuuyirira oba efuuyirira bweruma, nti gwe munnange obeera mu tulo nga yo ekukeketa bigere, era oyinza obutamanya naki kyakekesa bigere singa oba okakasa nti tolina mmese mu nnyumba, naye ng'ekituufu ebeera ekukekese. Kati General Museveni mulungi nnyo mu kufuuyirira nga bwaluma bwakeketa, era y'ensonga asobodde okubeera nga atukalakata emyaka 40 bweddu, era ng'ayagala kweyongeza still mu mbeera ye ey'okufuuyirira nga bwakeketa, nga bwaluma ng'emmese bwekeketa ebigere. Kakati ono ekintu bwe kasita alabanga embeera etabuse, abaako basaddaaka, abeerako basaddaaka abo n'abejjako, kubanga ye takola nsobi, ne bw'aba yabawa amagezi abejjako. Kino nno munnange kyeyolekedde sayidi z'e Kayunga wali ku mukulu Kalangwa. General Museveni yategeezezza, yalabisizza Kalangwa byabadde wali mu State House Entebbe, ayagala Kalangwa asisinkane butereevu ba land grabbing victims ab'e Kayunga ababbibwako ettaka, era nga bano balumiza Kalangwa okubeera nti ettaka eryo ye yali babbako. Kyenjagala omanye mu kuzzaayo emabega, General Museveni yatukakasa n'atugamba nti ettaka lirina okulwanirwa, kitaka lya kulwanira, nti abantu okulwanira ettaka kiri nnomo mu kubanga ligenda likendeera. Naye ekyebuuzibwa, lwaki ettaka libeera lya kulwanira ate nga liriko abantu abalirinako ebyapa, abalinako obwannannyini, kati ate lijja litya okubeera nga lirwanirwa? Ensonga eri emu nti abo General Museveni bayogerako nga abajja okubeera nga oba bawa permission okubeera nga balwanira ettaka oba bateekayo emivuyo gy'ettaka lisobole okubeera nga lirwanirwa, be baani? Katwogera Kalangwa. Kalangwa musajja Munyarwanda, era erinnya Kalangwa lya Kinyarwanda, naye yenyigidde mu mivuyo gy'ettaka wano mu Uganda ebbanga lyonna, ate nga General Museveni akakasizza nti byonna abadde ng'ajja abimanya. Nga bwe ngenda okubeera nga munnange nkuwa emboozi, tuula butuuzi okkalire olabe nti ddala General Museveni bino nga bwe mugamba nti ye munnange abeera tamanyi, ddala abeera tamanyi, kubanga yeewako obujulizi nti bino baabimugamba dda era abadde ng'ajja abimanyi. Naye ekyebuuzibwa nti kiki ekimuleetera okubeera nga ate okubakwasaganya abantu ng'abo alwawo, era nga bakyayinaayina batuuka n'okuba nga baagala ebifo ebinene mu NRM nga tebakwatwako. Kijja kitya? Ate ng'abeera abimanyi, kubanga bwe mba nkusiigira ekifaananyi gwe muganda wange mpuliriza, nti kuba akafaananyi ak'omwana ataddeko ennyimba za Bobi Wine ng'omukyalo oli Marinos gwe baakuba, gwe baatulugunya ne bareepinga n'atuuka okufa juuzi ne bamuziika e Kasiisi. Just kuteekako nnyimba za Bobi Wine, baamuwamba ennaku zaali 3, agasajja ne gamutwala ne gamukola ebyajabu ne gamureepinga. Era munnange okukakkana nga bamusudde ku kkubo, Kulaije nejala tugamba nti ebyo biwundu bye tulaba nuko egeta bigete makeup basiizeko tomato sauce ne munango mukyala gye buvuddeko yafa. Kakati oyo mukyala just kuba nyimba za Bobi Wine intelligence weeri okusobola okubeera nga bakola omulimu ogwakalabalaba bano be basoosowaza opposition baagala ntebe ya Museveni gye yeewa
then balina okubeera nga bakolwako intelligence abwe ekola mangu nnyo. Kitebe kya NUP bajja kukisalako singa bakuba parade ey'aba foot soldiers emagere bajja kukiraba mangu nti yeefaananyiriza ey'amagye era bajja kubalabula ne sekulabula yonna drone zijja kubasomba zijja kubawamba nga bababuuza ekiddako kikimuzzaako ki. Naye omuntu nga Kalangwa abaddewo ebbanga lyonna Museveni akulaga nti yes abadde nga abimanya era abimanyi era nti abamulopedde bangi era nti ayagala Kalangwa ye kennyini yabeera abafeesinga abantu abo nga amaze muteekako akakiiko akagenda okumunoonyerezaako nti bamuweeko obujulizi. Kino nno kifaanaganamuuko ekya drone okujja okusomba abantu. Gino Museveni n'agamba nti ayagala abantu abo bwe mubalaba abazze okubeera nga babawamba bwe mubeetegereze ng'alinga ye atabamanyi so ng'ate mutabani we amuadvising ku special operations ze special operations zaakolako zaakubeera nga munnange bakijjanya abo bapasecutinga abo abalingiriza entebe ya Museveni oba aboogera ku kintu kyonna ekiri contrary ku pulaani yaabwe ey'emyaka ey'ebikumi n'ebikumi by'emyaka gye baagala okubeera nga bakalakata eggwanga lino. Naye wanaakulaga nti ye takimanyi bwe mubalaba nga muhoozi ali eri asirise paka jjo gy'alalamu waakutte Edi Mutwe n'atuuka n'okwewaana okuba nti ayagala abannuupu abalala batwale mu basement akube. Museveni n'asirika awo tayogera tayivangayo kukyogerako ekya basement ya Muhoozi naye nga gyeri akimanyi bulungi ennyo. Kakati ne ku nsonga eno eya Kalangwa bwekityo kiri kubanga ekinjogeza bino ki ye Museveni nga bwe nkutegeezezza nti agamba nti wabaddewo obubi bw'ettaka bungi nnyo e Kayunga mu Kayunga district era n'ayongerezaako n'agamba nti Aida Nantaba Woman MP mbu ebbanga ddene nnyo mbu yabadde omuntu omu yekka bw'ati mbu amutwalira cases ezo okuzimutegeeza. Ataddewo agambye nti okumala ebbanga ddene Nantaba abadde nga ajja ntegeeza ebintu bino naye mbu juzi jjo ly'abalamu mbu ba ordinary people bw'agamba ba ordinary people kati be bafe abankuseere mbu naffe tutandise okugenda nga tumubuulira tumutuukirira nga tumubuulira naye nga ate juzi baatutegeeza nti okutuukirira gye Museveni omala asasula miliyoni 3 kati ffe ba ordinary people bayogerako 3 tuba tugajjeewa. Kitegeeza nti alimba tewali ordinary people yagenzeeyo wabula ensonga ya Kalwanga babadde bagimanyi ebbanga lyonna tugenda mu kalulu ka 2026 kati beetaaga okubeera nga bejjako ekyo kati bamusaddaaka basobole okufuna obuganza e Kayunga kubanga bakimanyi balinayo 0 votes. Ekyo bakimanyi balinayo 0 votes kati olwo agezaako okulaga abantu ab'e Kayunga nti kati president abiyingiddemu katereeze embeera naye ekyebuuzibwa nti Kalangwa ye ssente zaagulamu ettaka kubanga erimu aligula naye n'ateekamu n'obubbi zo ssente azijjawa. Jjukira nabategeezako ne baga nti waliwo pulaani era abasajja bakuba enkiiko olulimi lwe boogera naffe eno luba lwawufuko lwe boogera eri baba beogera mu ttooni endala nnyo. Mugule ettaka mu bungi nga bwe kisoboka kuba bano batunda bamaze bateeka mu bwavu mutunde ettaka lyammwe mutunde ebyammwe bye mulina ebyobugagga byammwe bo bagule bwamala okubagula kitegeeza babeera babanafuyizza ekyebuuzibwa ssente bazijjeba kubanga jjukira nti balina soose ettaka lya ffe tukanya kuwulira nti eggwanga lyewoze ssente ne tetulaba service delivery tetulaba nguudo tetulaba malwaliro tetulaba masomero naye bo bongera kugaggawala kugula ttaka na kuzimbako bizimbe mumukanya kuwooza nti eggwanga likulaakulana mulaba ebizimbe bye bazimbye ne babizimba ku ssente zaani ku expense yaani ekyo munnayuganda wena okyebuuza nti ekizimbe ekyo bwe kitudde gw'olowooza kissa obusomero bumeka mu districts mmeka oba ku byalo bimeka obwa gavumenti obwandibadde bufuna okuddaabirizibwa n'okubeera n'abasomesa abasasulwa obulungi gwe omwana wo naawe asobole okubeera nga amaakinga n'abaabwe. Munnayuganda kyolina okusooka okubeera nga weebuuza muleke kuddawo kuwaanawaana bintu bye mutategeera mumwagala omuntu agula emmotoka eyakabi nga mwana asimbudde ekyuma
omwana alina ekyuma aba bodaboda muwaana abantu mwenna muwaana mumatira ebitakwatagana nesooka weebuuze lwaki yasitula ekyuma gwe tosobola kukisitula sente yazijjawa kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti wano omuntu akola omulimu mu gavumenti nga bamuwa akakadde kamu n'ekitundu naye nga expenditure ya bukadde 15 omwezi endala azijjawa ekibuuzo kye mulina okubeera nga mwebuuza kakati nga sagala kumalira biseera tuli ku nsonga ya Kalangwa naye tuweerabira aba Hillside View Apartments wali ejjani ku Church Entebbe Road tuke Namulanda Kitende Kajjansi buuza ejjani ku Church we wali Hillside View Apartments osobola okupangisa olunaku ewiiki oba ebbanga lyonna ly'oyagala wifi weeri amasanyalaze weegali ate nga munnange ne security eri ggulugulu transport wabwerero okuva yonna munnange gy'osobola okubeera nga gy'osinziira kasatu wabeera wala compound nene nnyo tent weeziri esigiriko osobola okutuula n'oyokyenkoko waawe kumpi awo ne bookera kanyama n'olyako so si kubeera wukawupangisa beeba Hillside View Apartments ate emiwendo giri wansi nnyo wali ejjanyi ku Church Entebbe Road tuuka ekajjansi Namulanda Kitende awo na waliwo amakubo agakutwalako Hillside View Apartments. Maintenance Palace bano balina solar systems zembategeeza bulijjo wano gwe bakwasa ekizimbe kyo bayite obagambe njagala solar esobola okukwasaganya njagala amataala nga ga solar njagala water pump njagala siba wano luzzi ngenda kufukirira bino na bino ti amaanyi gano gajja okusobola osobola okulima season zonna water heaters mu binaabiro nga zikozesa solar kuba zinywa amasannyalaze ate nga akukosa ne CCTV cameras nga zikozesa solar byonna aba Maintenance Palace babirina wabula balina ebyamazzi n'ebyamasannyalaze ate osobola okubakwasa ekizimbe kyo oba akedi ne bagirabirira mu byamasannyalaze ne mu byamazzi beera Maintenance Palace ne buli gwenjogerako oba buli kampani gyenjogerako amannya gabeera waawo era gwe just tunula soma busomi okoppeko ennamba. Timo Property Consultants Limited abo nabo ku nsonga y'ettaka balina ettaka ate balina kampani ezimba ebizimbe beba Timo Property Consultants. Waliwo omukyala anoonya ennangamuntu ye Kyalimpa Rest Rose. Kyalimpa Rest Rose yasula ennangamuntu ye era agiteekako emitwalo 10 wewenna yagironda mukubire oba nkubirako ku nnamba zange ziri awo emesembyayo 1015 n'ensembyayo 73 then otulagirire gy'oli ye yajja okujja n'ekirabo kye kya mitwalo 10 aginone wekasobola bange eriko amannya Kyalimpa Rest Rose. Mukisa Transport Services bano balina emmotoka ezisobola okutambuza okwetoloola eggwanga lyonna okulonako airport n'okutwalako airport bookinga nabo biba Mukisa Transport Services ate kino kikuyambako okubeera nti abantu abakunoonya olina newosobola okubanoonyeza kubanga mumanyi okwerabira ebintu mu mmotoka naye nga neyakutute tomumanyi onyonyola munyonyola omusajja abadde mumpi alina ekirevu bagamba abeeberevu nga tulina bangi omusajja ali awo ti n'abalala bonna bali awo kakati awo munnange ne bikusobera kale bakubireko aba Mukisa Transport Services ku 074 9 3273 074 9 3273. Alright, twolekere munnange ensonga za Kalangwa Gino Museveni butya bwe yamuvuddemu naye nga ekituufu kiri nti ono kati bamusaddaase naye nga muntu waabwe bamumanyi kubanga bo bennyini bakakasa nti byabadde akola ebbanga lyonna Museveni babadde babimugamba mu kapasite ye Saabalwanyi alemererwa atya omuntu nga Kalangwa lwaki ye Kalangwa lwaki Kalangwa kubanga kati kibi nnyo okuleka omuntu eyajja si kunyoomoola naye ekituufu kiri nti kukuba kumalamu kitiibwa nti gwe bannansi gwe eyajja ng'omugwira okutuuka okubeera nga ate gwe akijjanya bannansi ku ttaka lyabwe kakati bwe kiba nti obufuzi obuliwo buvumirira ekintu ekyo oba bwe kiraba ekigenda mu maaso lwaki oba olaze olwaki olaga obwannantagambwako okutuuka ku leve eyo n'otuuka n'okubeera nti kakati oyagala kifo ky'amaanyi mu NRM ng'ebbanga lyonna tokolwako nti John Museveni aba tamanyi ekyo muganda wange kibuuzo kiri awo naye nga bwe nkukakasizza nti John Museveni agamba nti nno wabaddewo obubbi bw'ettaka bungi nnyo Kayunga District era n'ayongerezako n'agamba nti Nantaba Woman MP ebbanga ddene nnyo abadde ng'ajja amuloopera keesi ezo
naye kati bwe twogerera n'abantu ababulijjo batandise okubeera nga bamutuukirira General Museveni okubeera nga bamubuulira ekintu kye ntowooza nti munnange kya bulimba kuba Kalangwa tali yekka ate General Museveni tatuukikako yekennyini kyajja nti okumutuukako abantu babasasuza ssente empitirivu nnyo bukadde na bukadde 3 kati obwo ffe tuyinza bujjawa okusobola okusisinkana General Museveni twogerezeganye naye tumubuulire tumuloopere kitegeeza nti buba bulimba bwennyini era nga kiraga nti already kino akikoze okusaddaako okulaga nti afa nnyo ku bantu abawansi kakati bino byonna General Museveni yabyogedde nga agamba ba SEC members ku lunaku olwokuna oluyise nga abategeeza nga Kayunga NRM chairman Moses Kalangwa nti ono yabadde mu kusunsulwa nga ayagala kumuwa oba kufuna kifo kya kwesimbawo ku kifo kya NRM chairman owa Buganda jukira nti kino ekifo kiriko Kasolo ne nono omusajja w'obubina yani yategeka empaka z'obubina yani mwerabidde erinnya naye nnyera ddijjukira mpola ndi Kiwanda kakati ekifo ekyo bakyagala abo kati ne Kalangwa naye nga mwali kakati General Museveni agamba nti ba victims ababbibwako ettaka aba land grabbing nti babadde bamutegeezezza butereevu nti era nga bamaze okubeera nga bamutegeeza ku bizibu byabwe ng'egye bababbyeko ettaka mbukati obuvunaanyizibwa n'abukwasa General Proscovia Nalweyiso okubeera nti yagenda okukola okunoonyereza naye nga jjukire nti ebitongole ebinoonyereza wano e Uganda ku nsonga z'enguzi ku nsonga za biki mbiyitirivu nnyo nabikuwaako wano bingi nnyo naye basondawo bateekawo kino ne bateekawo kino kiringa boolaba poverty alleviation programs nyingi nnyo bataddewo emyoga bataddewo NADS bataddewo parish development model bataddewo n'ebirala bingi nnyo neweebuuza nti byonna ne IG abyogerako nga ebifumbekeddemu obubbi n'obuli bw'enguzi mpukuza abanyazi nga bwolaba State House bwe yafuuka kakati munnange bw'atyo General Museveni ndowooza bulungi ng'amaze okutegeka ab'amawulire basobole okubeera nga bakola amawulire ku nsonga eno eya Kalangwa kakati agamba nti ba land grabbing victims bagamba nti Kalangwa y'omu ku abo oba yeefunyirire mu kubabbako yabafuukira akayinja mu ngatto era nga General Museveni kino akiraba nti Kalangwa kyakola kikyamu era Museveni n'akakasa yabadde ayogera Kalangwa nga waali awo n'amukakasa nti nga bamaze okulonda kwa SEC nga kumaze okuggwa okulonda kwa SEC General Nalweyiso nti agenda kuba watali kwesikamu konna agenda kubeera nga atuuza public hearing nti kati akuŋŋaanye abantu e Kayunga abawumulugunya ku Kalangwa nti bajje bawe obujulizi ku Moses Kalangwa olaba ekkooti bw'agijjira n'agiteeka eno kubanga ono olwedde obujulizi weebuli lwaki tababutwala butwazi mu kkooti kubanga olwedde bakubuulidde ate abantu nennanta bayajjanga akubuulira kati batwale obujulizi mu kkooti butereevu ono bamusalire ettaka ly'abantu libaddire bamukuba akaduukulu naye kati ateekawo wano olaba kwegamba akuba awumbirira babbulu ayibe abasajja be tayagala okuvaamu kuli okwenkomeredde era muhoozi kasita yajja okutandika okubeera nga yenyigira mu byobufuzi ebyokuvuganya ate nga already serving officer mu magye General Museveni n'akyusa etteeka lya UPDF mu bigambo kyakakati tribunal tekyasobola kubeera ng'ebavunaananga luli wabula tubuulirira babuulirire kubanga owuwe kati waali alina okufuna mileage okitegeera kakati ebintu ng'ebyo bannayuganda tulina okuba nga tubyawula tubitunuulira left right center ne twawula nti okay tukulaba yonna gyodda tuba tukola ki tuba tukulaba tetukkiriza tukwata bujega bano Bakalangwa bantu ba General Museveni kubanga abamanyi ate talina kyabakola yadde bageze bazuuleyo omuntu ayambadde akakoofiira mu kibuga ng'atambula tulabe
oba TikTok kale agezayogera abavume tulabe kyagenda okuwulira muhoozi bageze bati ogenda kulaba bamba bamukutte bakoze bati mangu awo okitegedde. Kakati munnange nga bw'ati amutegeeza nti singa bino binaggwa byonna ategeeza Kalangwa nti bagenda kumuteekako amaanyi era Gino Prescovia Nalweyiso yagenda okubeera nga akwasaganya ensonga eyo nti abantu bonna bakuŋŋaane babwe ku Kalangwa obujulizi okitegeera. Kakati Museveni bw'atyo n'ayongereza kunaga nti Nalweyiso alina okukakasa nti Kalangwa abeerawo mu buntu tatuma butumi agasimbagane face to face okitegeera n'abantu be yabbako ettaka abamwemulugunyaako. Museveni bw'atyo munnange nga bw'atutegeeza ebintu ebyo nti gwe bw'oba bitunuulira olabira ddala nti mu butuufu alinga agezaako okwenaazaako enziro nti simumanyiddeeko ddala, naye gwe bw'oba okitunuulira olaba kituufu kikola amakulu nti abadde amutunuulira ebbanga lyonna. Ekyebuuzibwa ababba ettaka bo ssente bazijjawa abagula ettaka mayiro na mayiro bazijjawa. Kakati bano ba land grabbing victims bagamba nti Kalangwa ababbyeko ettaka ebitenkanika tewali kubuusabuusa, era Museveni agamba nti nga amaze kubeera nga abasisinkana Kalangwa kitegeeza agenda kubanga addamu ebibuuzo eri ba accusers, era nti ne balawyers bagenda kubaawo abo abantu abo be bagenda okubeera nga babuuza Kalangwa nti balawya bajja kuba wali Kalangwa naye ng'ali wano. Mujjukire Bobi Wine already yalabisako dda Kalangwa era baali eyo Kayunga n'agamba ne Kalangwa mbadde simulabangako mbadde muwulira mu nsonga za kubba ttaka. Kakati ndi Kalangwa abalema okuprovinga innocence ye. Tuli mu kooti y'abantu kati Museveni gyagenze. Mayiga Dieni Museveni avumirira ekintu ate n'akikozesa. Kati tuli mu kooti ki y'abantu mbu kakati mbu ayinza okumaliriza nga oba biyinza okukomekkerezebwa nga akwatiddwa era ng'atwaliddwa eruzira, era ba victims ne babeera nga babeera compensated kiteeza kubaddiza ttaka lyabwe lyonna kubaliyirira singa ddala bamulumiriza. Kakati wano muganda wange oyinza okwesanga abasajja baageta dda buli kimu eri ettaka lyonna era owoolyawo ng'abamu bali batutteku nga be bawaddeko ettaka batono nnyo era nga bwogenda obbanoonyerezaako obalaba nga biibo oba n'omusango kubeerayo paka okulonda bwekunaggwa ate mugenda okulaba Kalangwa atalina kyakoleddwako kintu kinene ne bannannyini ttaka tebalifunanga. Kale muganda wange ebyo bikulaga kigwe bw'oba obitunuulira. Kugambye nti General Museveni mutwale nga emmese efuuyirira nga bw'eruma. Bintu bingi nnyo byazza akola nga awudiisa abantu nga yakyejjamu bajja takola nsobi akyejjamu bw'ati ne yeesikamu bulemu n'egenda ku muntu omulala kubanga bano be banyampi ababeera ku front line. The fact nti ekintu oba okitegedde ebbanga lyonna abantu b'e Kayunga lye bamaze nga bakaaba toyinza kuŋŋamba nti kati General Museveni ke kaseera areactinge ku bujulizi bwonna obumuweereddwa. Nantaba yabimugambanga dda naye nga tewali kye bakola. Kati could it be nti kati ku mutendera guno we batuuse nti already bamaze dda okubeera nga bakyanga buli kimu nti ne bano ba complainants kati ekintu kiri wala nnyo n'okubeera nga kibaddira nti ettaka lyabwe okubaddira kati kiri wala nnyo oba n'obujulizi buyinza okubabula. Awo nze naawe oba bamaze okutuula nti naddala omusango gukukwatirawa. Kale kwegamba tulina okumanya nti system yavunda era buli kigenda mu maaso kyonna kyatupulaaningirwa. Omuntu bw'ojja n'okkiriza abantu n'obwannantagambwako obwabwe okubeera nga bafutubbala ku bantu ate nga be bantu bamu b'opepeya nabo abakutuukirira kubanga Kalangwa tasasula ssente kutuukirira Museveni naye omuntu owa wansi asasula ssente kutuukirira Museveni. Kyokka Kalangwa tasasula ssente kutuukirira Museveni oludde bamwemulugunyaako dda ne Museveni agamba reports azirina kijja kityo okubanga ate era akyalina access ku Museveni.
bagamba ekibi kigwana wala tobulabanga Nuupu egamba zero tolerance era singa Kalangwa yali mu Nuupu singa already yakwata dde ekikubo kya mpuuga tewali kuzibira ku liiso naye Gen. Museveni azibidde abantu ku maaso ku liiso kyokka ate era be bantu bamu n'abakozesa okubeera nga abalaga nti kakati bano badde babakijjanya ngenda kubakolako bwe nti naye nga twebuuza bo obuyinza babujjawa bakuumwa mmundu ettaka baliwambira ku mmundu ku mudumu gwa mmundu ani commander in chief kati ate kiri waasi kubanga taata n'omutabani amagye gabali mu ttaano kyokka ate era gakyatulugunya abantu bakyabbibwako ettaka kakati olwo Uganda erigenda kutereera ddi Uganda abantu abalina obuyinza obwenkomeredde balemereddwa Uganda egenda kutereera ddi kitegeeza nti nga Gen. Museveni avuddeko era nga teri ayinza kukkiriza muhoozi kubeera nga ate bw'atyo asikira kitaawe ensi n'etereera buli kimu nekikola ki nekikwasaganyizibwa mu ngeri ekkirizika era nga mu ngeri eya servant leadership etali ya military rule abantu okusobola okufuna ku buweerero sigenda kusukka nnyo wano katusinkana ate mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda At Large nga bulijjo nga twongera okuttaanya ku nsonga ezimu Mukama Katonda akuume.